Obwakabaka bwa Buganda buwadde amasaza abiri okuli Ssingo ne Busujju taniza ensigo za kasooli n'omulanga eri abalimi b'amasaza gano okubeera abasale mu kukoowoola abantu beenyigira ebyobulimi okwekulaakulanya. Minista w'Obwakabaka avunaanyizibwa ku ttaka obulimi n'obutonde bw'ensi Oweekitiibwa Maria Mayanja Nkalubo bw'abadde akwasa abaami ba Kabaka ab'amasaza ensigo za kasooli ku mukolo ogubadde ku Bulange Mmengo ategeezezza nti buvunaanyizibwa bw'abaami ba Kabaka ab'amasaza okukwatagana n'abalimisa mu masaza ago okuyambako abalimi. Ng'enkola bw'eri Obwakabaka bukolagana n'ebitongole byonna kasabi beeranga ekigendererwa kya kusitula mbeera z'abantu. Ensigo zino eza kasooli zaatuweereddwa Oweekitiibwa Nabbosa Munnamba Nyirungi abadde mmeeya wa Lubaga Division. Era abaddewo enkolagana nnungi ddala ne Division eno eya Lubaga. Era Oweekitiibwa yali obwa minisita yadduukiridde Obwakabaka ng'atuwa ensigo zino zigabibwe eri abantu mu nkola eyo gye njogeddeko nti ebitongole Obwakabaka bukolagana ne gavumenti eya wakati kubanga ffenna ekigendererwa kye kimu, tufa kulaba nga abantu baffe babeera mu mbeera ennungi. Mu mbeera y'omu minisita omubeezi w'ebyobulimi Hajji Amis Kakomo ategeezezza nti enkola y'ebyobulimi egwa mu nsonga ey'okunamu ssemasonga ettaano eza Buganda era n'ategeeza nti enteekateeka eno ey'okugabira abantu ensigo z'ebirime yaakweyongera ne mu masaza amalala. Era tubakubiriza n'okuba n'emmere ebamala nga balima ebitooke, balima muwogo, balima lumonde, balima ne kasooli. Tetwagala bantu ba Ssaabasajja Kabaka kuba na ssente za mwanyi ng'ate baffe enjala. Era tulina essanyu nti emyaka ena egiyise nga tukola pulogulaamu eno ey'okukubiriza abantu okulima emmwanyi n'emmere ebamala. Buganda y'emu ku bitundu bya Uganda omutakyali njala. N'olwekyo twagala balime buli kimera wadde tulina bye tutakako enkizo. Kasooli ono ekirungi kye mmere ya mpeke. Bw'ogirima osobola okugirya ng'ekyali mbisi ng'olyako kasooli akookye, osobola okugitereka ng'otereka kasooli, osobola okumulya ng'emberenge ate osobola omulya ng'obuwunga. Ate era bw'aba akyali muto osobola omukozesa nga emmere y'ebisolo. Abaami ba Kabaka ab'amasaza abaweereddwa ensigo zino beebazizza Obwakabaka olw'okubalowoozaako. Abakadde mu Greater Masaka abali mu kutya Olwebijjambiya batabukidde Omubaka waabwe mu Paalamenti olw'okufuuka kyesirikidde bukyanga bagwamu kizibu eky'ettemu ery'ebijjambiya omufiiridde bannaabwe bangi. Edward Tomusange Kayinja akatuwa ebisingawo. Abakadde bano nga bakulembeddwamu Alice Nnungi bategeezezza ng'omubaka waabwe abakiikirira mu Paalamenti mu kitundu ekya Buganda ng'ono yayitiramu ku kadi ya NRM Businje Penina eyeekazaako erya Kisanja nti okuva lwe baamulonda tebaddangamu kumulaba wadde yabasuubiza nga bamulonda okubalambulangako buli mwezi. Bongeddeko nti kyabajja enviiri ku mutwe bwe baatandise okutemulwa ab'ebijambiya mu kitundu kyabwe kino. Omubaka waabwe ono tannavaayo okubaako kyayogera nti nga ne mu kabondo k'ababaka ba Paalamenti abava mu Buganda abaabadde Masaka okunoonyeza ku nsonga z'ebijambiya era teyabaddeko. Wano jjo mu ssente za COVID eza Prime Minister Mukyala Nabbanja ze baweereza eri abo abakoseddwa ne COVID. Nze ndowooza nti abakadde kyekimu ku kintu ekikulu ennyo ekyandibadde kifuna ku ssente ezo kubanga abakadde balina obuzibu bungi nnyo ate abamu tebakyasobola na kukola kale babeera awo nga tibeesobola kale ssente ezo zandibadde nga ze zimu ku ssente zibatuukako. Naye omukyala oyo abikiikirira banne bazze okulondoola ssente ezo okulaba nti ssente zaatuuka ku bantu era omubaka oyo talabise kubanga ffe twamutuusaayo eyo ate situwagala kwejjusa ku kintu kye twalwanirira okulaba nga tukifunye ate nga situkifunye mu mugaso. CBS tesobadde kufuna mubaka ono w'abakadde wabula ssentebe wa NRM w'e Masaka era nga ye ssentebe w'abassentebe ba NRM mu Greater Masaka Peter Ssenkungu asabye abakadde babeere bagumiikiriza nti omubaka Businje Penina Kisanja akola enteekateeka okujja okubasisinkana n'akkiriza nti abakadde batuufu okwemulugunya ku mubaka waabwe okubabulako.
abantu beewonyeza obutalaba mubaka waabwe w'Abakadde bantu bamulonda ateekateeka okujja abalala kino ekyokandi batema Abakadde ekyo kyamwe Abakadde mwebalii n'abalala mwebalinga batakikusulamaga Abakadde wabula Ssenkungu eky'Abakadde okugamba nti ab'ebijambiya batta Abakadde akiwakanyizza Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Polisi yentete mugombola ina Kasenyi mu district ya Sembabule itidwa bukubirire ku kyalo kanoni okutansa omusajja agambibwa okuba omubbi wente abatuuze kubakakanye kone bamuligita emigoba nte abagambibwa okuba babbi bente babiri be bakwatiddwa mu bitundu bya Sembabule ebyenjawulo nga omu ye Benoni Munyaneza owe Buyongo omugombola ye Matete bamukwatidde kanoni nente egambibwa okubenzi be era wano olumukakasizza ne batandikirawo natandika okutamwa tamwa mbigambo nabo ne batandikirawo kumukuba babadde bakyakunganya ebititiriri ebyokumwokya poliisi yentete wetuukidde ne mubajjako mu bwangu nga Moses Nuwaga babwannyonnyola. Omubbi oyo bamusanze n'ennume y'ente lunume Lugabo era eyo ente bwe tuba bamukubyemu ne bamujagambula ne batandika okumukuba emigo egy'amaanyi n'atajja n'agamba ente yagibye sayidi z'Ematete Buyongo era bwe bamaze okumubuuza ente oziba n'ani n'agamba nti ente eno atera okugibba ne mwami Kosiya e Matete era bwe tubadde bakyali mu kumubuuza ente bulijjo baba nabo poliisi w'ejjidde n'emutwala era kati w'enjogera ali ku poliisi y'entete post munoonyerezaako atubuulire n'ababba abalala batera ate ku kitundu ekyemanyama mugombola y'emitete omutuuze Deriki Walugembe eweka Lububu naye akwatiddwa Lubona ng'atunda ente ya maama Kisolo abadde ng'abanna abalala babadde nabo babiri badduse okusinziira ku Haji Khalid Nsubuga w'ebyokwerinda mugombola y'emitete ente ya maama Kisolo baagisumuludde ku mugwa era omu ku bagambibwa okugibba ne bamukwatira emanyama ng'agezaako okugiguza omusirikale gwe bamuteze nga tamanyi nga tategedde ku mitwalo nsanvu ne banne abalala babiri poliisi beekyayigga ente eyo yabadde ebbiddwa ku maama Kisolo ow'e Kafumu nga bagisibye ku ttale ng'agirunze bagikwatidde emanyama nga agisibye awo ku kasaayo kumpi ne nayikondo nga wadde agitundira naye ng'ababbi abo basangibwa mu kitundu kye Kalubu LC ye Kalububu Kafumu naye ng'obubbi bungi obw'ebisolo olwokuba biseera waliwo kalantini atakola ki kubanga ente bazitwala naye nga tebalina pamit kati kino kirabika nga kyongedde obubbi bw'ebisolo mu bitundu. Abakulembeze ku district ye Mubende basobeddwa olw'enguudo ezeeyongera okuba embi mu kitundu ekyo kyokka ng'ensimbi zibe ku byampi. Sebuufu baana ba Kintu. Abakulu mu disitulikiti ye Mubende bali mu kusobola olw'enguudo ezisinga obungi ezoonoonyesa mu kitundu kino so nga bafuna obusimbi butono nnyo okuva mu gavumenti obw'okulima enguudo. Avunaanyizibwa ku by'ensimbi ku lukiiko lwa disitulikiti ye Mubende n'okuteekerateekera disitulikiti eno Tumusiime Vincent ategeezezza nti bafuna ensimbi obukadde 5 z'okwekulima enguudo okuva mu ggombolola 19 ezikola disitulikiti eno ye Mubende zaagambye nti obusimbi buno bwa lusuluugi nnyo ekisusse. Annyonnyodde nti kino kiviiriddeko enguudo nnyingi mu disitulikiti eno ye Mubende okuba nga zijjudde empompogoma za gannya ekibaviirako abatuuze okubavumanga buli olukedde so ng'embeera eva ku nsimbi entono ze bafuna ate nga ne kaguleda ke baakaba waakamu kokka bwe kati buli ssaawa kabeera mu kufa. Disitulikiti ye Mubende obusere bwe tufuna ku nsonga z'enguudo bwa munyoto ddala ate ne bwe tuba tubufunye nga butono n'ekyuma disitulikiti yonna eyina amagombolola 19 ngugaddemu ne town councils ne divisions ne municipality ya 20 gredi emu tusobola kulima nguudo zaffe zonna era osanga okusoomoozebwa nti enguudo ezimu zazina okukolebwa omwaka oguwedde ogw'ebyensimbi nakati zikolebwangako olwa kubanga tulina gredi emu n'obusente obutuweebwa ku bantu abalina kilomita ezisukka 1,700 n'olwekyo nsaba ebintu bibiri gavumenti byali tukoledde ekisooka etwongere ku sente z'enguudo ezituyamba okuteeka mafuta mu greda n'ekyokubiri Kasaa Mubende disitulikiti nga bwe ne disitulikiti ekyali nene esigaddewo batwongere greda ey'okubiri. Sebuufu baana ba Kintu CBS FM e Mubende. Banafe n'ekyo ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja nze Joshua Musaasizi Nsubuga.